Naye waliwo ebiseera abakazi we batuukamu neyegatta no neyegatta noli. Kyeŋŋamba abakazi nti olumu okubeera ne bapartners abangi oyinza okukoleramu ensobi zogenda okwejjusa mu bulamu bwo obujja mu maaso, 'cause omwana ye buli waakula anoonya ekika kye. Kati n'otuuka nga tomanyi kyogamba mwana wo. Kati bw'olaba ye taata yenna ali responsible mu bano b'owabadde weegatta nabo, ogamba kamuwe Sanchez ali ki, ali responsible. Ate kyova olaba oyo omukazi abeerawo nnyo okulaba nti tewali mbeera yonna ekuleetera kulowooza ku kigambo kyaki kya DNA. Owe! Oyagala salaamu ekutuge, walaba omukulu salaamu etuga. Ah! Yatuga omukulu wano. Assalamu alaikum. Awo yali afiiridde awo. Naye nga tubabuuzaako mwenna. Erinnya ki? Eh? Oba tugiyite linnya ki? Eh, esinga erinnya ku ki? Ah, Neeyogerera byange. Neeyogerera byange. Eh, by the way, likola. Neeyogerera byange. Omuntu yenna akutambaala. Eh, neeyogerera byange, nze n'okutegeera sitegeera. Ah, erinnya lifunyiddwa. Program neeyogerera byange. Naye nga musubscribinge, mulikinge, mulikinge, musharinge. Akuba mulimu abasharinga ate ne bakisussa. Eh, mudownloadinga ne nange. Anyway. Naye ng'osiibye otya? Ndi bulungi, muli mutya? Enjala webekuluma maama nnyabo, oba ne romance nnyingi. Ondabye waliwo nankubiddeyo esimu naga, "Shamimu, obadde ki?" Nemugaa, "Enjala ennuma." Naga, "Funa ku tolya baaba, tolya kuba enjo oyogera bulungi." Nkulabye ne ŋŋamba, "Ho, ono enjala Ng'ekigambo bw'eruma oba?" Tekivaayo nga ndi romantic bitya. Ndabye awo ne ŋŋamba, "Ha, ono baaba enjala webeemuluma." Abula kannangeko ku dduuka lyange abantu bamanye nti nkyali mutembeeyi wa ngoye. Ate munaye oyagala okunnanga. Si mmwe bataddeko emisolo? Ab'engoye mbe bamanyi. Yisaawo, yisaawo obubaka. Bataddeko emisolo n'eri lyennyini tetuzijja nayo ne bateekako emisolo. Ah, edduuka lyange liyita Mimis Glamour Palace, lisangibwawo ku Sapolo Road. Kaakati nina engoye z'abakazi. Eh, abo abakazi Oba abawulira nti oliddemu? Mimis Glamour. Mimis Glamour. Glamour eya R L L. L eyo eba grammar. Mimis Glamour. Grammar, eh? Then grammar eba ya R. Mimis Glamour. Eh. Kale tugende nekyogambye kaakati. Erinnya nga waliwo grammar kikwale kitegeeza ki? Tojja bitegeera, bya luzungu. Linako nga tugenze okunona engoye z'owino, naye zino engoye zisa ziriko zino engoye lupya ng'olusookamu, terubaamu alwambaddemu. Nedda terwambalamu. Aa, nedami terwambalamu. Eh. Zino engoye ze zeetaaga okugolozesa steam, tozigozesa eno pasi zino ezegenda okugyokya mbu ate yabadde erina kyegezeeko nerwokya. Ze zino engoye zentunda. Eh, tandikira ku 25,000 okudda waggulu. Nina n'engoye z'abaana 15, obupale 7 awo. Nina perfumes ennungi, like real perfumes. Olina perfume gye bayita Scandal. Eh, yeah, have Yameka? Scandal 15. Eyo si China? Sirinaamu kintu kya China kyonna. Nja ginoonya. Wabula ngenda kunoonyamuko ku ngoye za Bangambye Thailand. ogyekuba buli mukazi aba amanya Banange, ewunya class above. bulungi. The class above. Mulimu n'ez'abakyala nga nazo Scandal. Ah. Eh, osobola okugulyayo Eyo mukyala. Scandal oba musajja oba mukazi okola ki? Manyi kati generation gye tulimu, oba mukazi oba musajja oyitawo. Unisex. Yeah. Nina ensawo ennungi zitandikira ku 15,000 okudda waggulu, handbags ez'abakyala. Eh, Ninamu Tezaala amasaawa. ku kifaananyi gwe na handbag awo. Nina pini earring gye tezif ya. Olina ey'okukundi? Aa, situnde zonna, za mu nnyindo na za ku matu. Eh, Olinayo yawumula ekkundi? Eh, Eh, muyimbi kale. wange superstar. Tulina Superstar. oluyimba. Eh. Twaddiŋŋanye. Mwaddiŋŋanye. Andrea. N'omusajja wammwe. Eh, omusajja waffe oyo tumwagala nnyo. Nga waayogera ayogera tetumuddamu, naye ye mentor waffe, tumuwa nnyo ekitiibwa. Taata wammwe. Taata waffe, tate waffe. Kati nga nvuddeko mu kutembeeya engoye, mujje mutuwagireko ku JB Suits and Lounge e Bunamwaya. Abaagala okusulako obulungi, oyagala akafo akaseneekerevu, woonoolowooleza sente ne zijja, woonoolowooleza ku muntu, ku mwana w'abandi, akafo konatala mwana w'abandi nafuna ku mpewo eri nakyo. Rooms classy, emmere ennungi nnyo ddala. Nammwe abaagala okubafumbira ku mikolo, era kati nabyo tubikola, we do outside catering. Abaagala fresh air, gye nasooka okulaba wali. Simanyi ate wali ekimotoka kiyitawo. Towulira, toyina kyowulira. Kiboda kinkubye enfuufu n'omukka gwakyo. Wali fresh air. It's a home away from home. Naye lwakuba tolaba. Bonnamwaya, tunakyo ojja kukiraba, tuyinza okugabayirawo mu bbaafu. Mugagga talina ssuubi lituterawo swimming pool eri ndaba Tulina. wansi. Tulina Abanaku abali essuubi, awo tulina abagulegule. essuubi. Abanaku abali awo abagulegule. Kibadde kyetaagisa oyagala kutisa mugagga. Pool. Eh, mwagawugawugako. Eh. Tusabire next year, tusabire, tusabire, tutekewo ne sauna. Mukwepiica. Tutekewo ne sauna. Kukkirira wali. Amin. Sauna yanyama sigitegeera nnyo. Ndi waawa. Okuba sauna oba okolaki? Nkola sauna ne steam. Abangamba Naye mbikola okubeera once in the, anti kisinzira sauna ki. Mugenda mu sauna za 1.5 million. Nekira abasajja abatanaaba, abasajja beebuliza buliza eyo. No, anti nze gye nkolera sauna wali like ekifo kya buvunaanyizibwa. Tewaliyo muntu nga si wa Ninaayo. buvunaanyizibwa. Manyi ono kyali waffe ono diira. Yali wadde. Martin. Eh. Ha, Makinde tayosera, ayinamu ne kaadi za Abeera mu sauna. Buli omu alina Sauna. ekimutwala mu sauna, by the way, ndowooza naye nze birala nnyo Bangamba ebintwalayo. kusala amasavu na mubiri, naye bonna bonna Tesala bakuba. mubiri, tesala mubiri sauna. Bagamba esala amasavu gali muki. Esalamukko naye era kitono. Ate bonna abazikuba ndaba bonna bakyali banene. Banene, naye ogezaako. Nekira abasajja Try. abanene be basinga okugenda mu sauna. Abamu tugenda, nze singagenda mu steam for my skin. Nakuteekako buno. Mbyeteekako, eri teryabikuteekako. Obwa round ne bakusiiga ne powder. Eh, Eh? Mbyeteekako. Babiyita batya gundi, pedicure? Manicure. Babiyita batya? Babiyita ebyo tukoleko. Shamim, tutandikire wano. Ah, DNA for DNA. Njiraba kyekiriko, it is what it is. Gwe omwami wo tannakusaba The DNA trend. ku baana be? Ah? Omwami wo tannakusaba DNA ku baana be? Kiyinza kati ebyo ebyekisiru bayinza obiŋŋamba. Why? Ennaku zino Like kati omusajja tebikyali awulira ku ng'akooye obulamu, nga yanoonya dde olumba olumutta, oba ng'owulira ogezze nnyo, oyagala sala weight, genda mu DNA. Ate otyo. Tikuba abagezeyo balaba results ze bakomawo nazo. Kati waziraba ng'akogga ng'agejja. Toyinza sigala kyekimu ng'otegedde nti abaana bobadde olabirira si babo. Kwega DNA eringa kawuka. Abantu bave ku results DNA. za siriimu. Asinga DNA esinga ne ku siriimu obulumi. Eh. Obulumi bw'oyitamu bw'amaanyi businga ndowooza ku siriimu, engeri gy'atannumangako simanyi nnyo bw'aluma, naye ng'obulumi nabwo bw'amaanyi. DNA enkozi kigwayo kitya? Nze simanyi. Waliwo wali Abaganda kye baali bagize bakiyita Ndaga butonde. Ndaga butonde. Si ndaga butonde. Bagiyita batya? Anna n'omusajja luli nayise ku takisi ng'ekiwandiise, naye nkyerabidde. Manyi nze nakola nnyo ku lwamu waaka. Kati Mu Luganda olutuufu bwe Oluganda bakiyita? olutuufu, eh. Kiina we yakiyita. Abantu abasajja bave ku DNA. Abakazi mususiza nnyo okugabagaba abaana b'abantu. Ensonga byonna byonna nga tetunagenda na ku DNA, lwaki abantu, lwaki olowooza nti kyekiriwo kati, lwaki kyekitrending? Shamim, nkuwasizza oba nkukwanye, tubadde tweyagadde myaka 2 oba 1.5, n'ofuniramu olubuto ng'oli nange, n'ozaala nga mmanyi omwana wange. Basically, ffe abasajja abasinga Temujja kugenda ku DNA ng'olubuto omuntu okyali lubuto. Of course kiba 100% nti lubuto lwange, naye ggwe nga ggwe omukyalo oba omanyi nanyini, oba olumu Abamu ng'obatankana, tebamanyi. ng'ogamba gundi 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 gundi, okitegeera? Kati omala kuzaala noga, ebiiso bino byafaanana Sanchez," okitegeera? Gwe kennyini noga, "Eh." Oba ne weebalamu n'ogamba sengaawo, sengaawo n'aggamba, "Wasemba ddi okuba ne gundi?" Tya Musa nasemba okuba naye nnaku z'omwezi bwe ziti, wabula David nasemba okuba naye mabegako. Kati awo senga n'akubala n'omanya nti, "Eh, taata y'oyo." Kati nze Sanchez waabwe nva eri manye omwana wange, mpeerera, nkola ki, ngula mata, kumba omwana si wange. Awo wensabira DNA, naye ŋŋamba, nnyabo, tugende ku musaayi. Nze nga Shamim, omanyi buli kyenjogera, simanyi lwaki abantu bacriticinga ebintu byange, like ne babitwala for what? Granted. Aa, babitwala nga bo bwe babyagala, like Akudaala. Aa, abamu balabanga nze oba awabya abakazi, balabanga nze oba akola ki, naye nga omanyi bw'oba tonnaba kwogera kintu kyonna, sooka weeteeke mu bigere byakyo. Now DNA efuuse DNA. Abasajja batwala abaana ku DNA ne basanga nga abaana si baabwe. Obanga ono bamusiba omwana ebbanga lyonna, nasanga omwana si wuwe. Ah, edda kyemmanyi nabo baakuzanga abaana ne bategeera n'okutegeera, kuba ate bo enkebera yaabwe ya DNA yali ndala. Bakozesanga obulira, bakasukanga abaana mu bbanga. Abateeso balina enkebera yaabwe y'abaana. Kati omukazi abeerawo ng'ali ku pressure. Olumu bakebera ku bigere. Waliwo abo abantu Mungu be yawa okumanya, asobola okukebera n'agamba n'omwana si waffe, nga kituufu. Abantu bedda bye baakolanga, naye bwe baategeeranga nti ono omwana si wa Sanchez, kyasigalanga kyama kyabwe. Okitegedde? Eyakebedde maama obanga ssenga owa family, taata n'ategeera ne maama, ne bamulaga nti omwana si wa wano. Era n'omwana akula takimanyi nti si wa mu maka omwo, okugjako ng'akuze oba n'azaaba biki biki, olugambo ne luyitiŋŋana ku kyalo n'akitegeera butegeezi. Naye ng'ojja kwesanga n'oyo omwana yennyini tayagala kugamba nti obadde yanoonye ki famire ye, naye ng'obufumbo bubeerawo, kubanga sijja kugamba nti abakazi basoose kwenda kati, n'abedda baayendanga, just nti kati kiri ki? Kiri worse. Naye nga tetunnatunuulira basajja kunenya nnyo bakazi lwaki benda, lwaki babasiba abaana batali baabwe. Ani asinze okuleeta ekizibu kino ekyokuba nti abakazi basiba abaana batali baabwe? Abasajja abaana abatali baabwe. Obuzibu bwonna buva ku basajja. Ate butya? Era mukyakola nnyo DNA. Tuyina embeera kati ey'omukazi okumuleka mu nyumba emyaka 5, emyaka 6, oli bweru, toddanga. Olowooza n'abeerawo atya? Tuyina bano baŋŋenda n'enkomawokko, Basafaari. Naye ng'ogenda bw'okomawokko, waliwo ne wano abeera mbudaabuda, okitegedde? Tulinayo abakazi abali desperate. Banjagala byangu. Banja waliwo oba nti tekiri desperate. Tulinayo abakazi nga talina waali, talina na mutuufu gwali, naye ng'alina Sanchez, ayina amasemba, ayina ani, ayina ani, bonna bagassaawo. Eh? Mu wiiki emu n'aservinga abantu abo bonna. Self service. Kati n'atununamu bantu bano. Omanyi bambi abakazi olumu oteri mukazi yandyagadde kusiba musajja mwana atali buwe, naye olumu oyinza okwesanga ng'abeera abuliddwa ki ekyokukola, nga tamanyi kiddako. Ng'atya basenga. Atya? Okugamba sengaawe oba maama. No, waliyo okubanga nze nali nkirabyeko, like nali nkirabyeko. It has ever happened to one of my close people, like nga tamanyi nti omwana waani, okitegedde? Naye nga si kwagala kwe, era nga naye anoonyeza omwana ono ani? Taata we. Taata we. Naye nga n'agenda abasasula, ate abagambye nti mukole ki? DNA. DNA. Bw'ofuna omuntu omutuufu mu bano b'obadde nabo nga Sanchez ng'afaayo, ogenda kugamba kambeere n'omwana ono wano ewa Sanchez, mugambe nti ono omwana wano, ono ye kitaawo. Naye abeerawo naawe wo ng'awaddeyo n'omwana, nga bambi obulamu bwe tebutereeranga. Ekituufu naye aba anoonya taata wa mwana oyo omutuufu. Naye waliwo ebiseera abakazi we batuukamu neyegatta no neyegatta noli. Kyeŋŋamba abakazi nti olumu okubeera ne bapartners abangi oyinza okukoleramu ensobi zogenda okwejjusa mu bulamu bwo obujja mu maaso. 'Cause omwana ye buli waakula anoonya ekika kye. Kati n'otuuka nga tomanyi kyogamba mwana wo. Kati bw'olaba ye taata yenna ali responsible mu bano b'owabadde weegatta nabo, ogamba kamuwe Sanchez ali ki, ali responsible. Ate kyova olaba oyo omukazi abeerawo nnyo okulaba nti tewali mbeera yonna ekuleetera kulowooza ku kigambo kyaki kya DNA. Naye nga bwomanyi nti ennaku z'omubbi gabaanaana gatuuka, omuntu oyo n'atandika okugamba nti njagala, tomanya ne gye kiva, natandika okugamba njagala tukole DNA, njagala tukole DNA Anti ey'omwana. Kiva mu bazadde baffe. Influence olumu eva mu mikwano gye, influence olumu nevawa, oba olumu naaba nga anyumya naye noganza abaana bange nabatute ku DNA, nagenza okusanga bonna bange, mutwale abaana ku DNA. Mubaamu scenario. Yes. Shamim, nga tugeze ngambye sister wange nemugamba, omanyi, jangu olabe ku mwana waffe. Najja. Sister najja ewaka. Ng'alaba omwana mweru nnyo. Eh, naganye gwe ng'oli Omwana muddugavu. obweru abujjawa. Omwana mami we mweru, n'okireka awo bw'otyo naddayo ye sister nazaayo olugambo oba ng'akubye ebifaananyi n'omwana ku Snapchat, bwajja naga, "Eh, taata nonno gundi nno yazadde, yazaala omwana kwewo muzeeyi, katulabe." Naa okwekengera kengera. Muzeeyi nakkubira, "Owaaye, baŋŋambye wazadde." Kulika tasooka kukubirawo mawulire. Nomuga, "Eh, munnaye muzeeyi, eh, Nakubuza omwana mumuleetako ddi? Eh, njagala nno nakkulabako, omuleetako ddi?" Ah. Awo wakubirira eggulire n'oddayo ewaka ng'oli mukambwe. Ah, ate abasajja abamu abagezi tebabeera na bakambwe. Atunuulira omwana ndamu n'amwetegereza n'abeera nga akasitwa abeera akola biki, n'atandika okukoonakonayo obugambo awo bw'alaba reactions zo ezimuleetera okugenda kuki, ku DNA. Naye nze nandisabye abakazi, bw'omanya nti omwana Awo ono obuzibu buba ku ffe, nnyabo. No, obuzibu bwammwe abakazi, abasajja muba muleetedde abakazi abo okubeera desperate. Ogenda kwesanga majority wetutuzaana abakazi bonna abazaala abaana ebbali ojja mumusanga Single mom kati ennaku zino. Eh, ojja kusanga nga omusajja abadde amuleka mu nnyumba n'amuleka n'omukozi asikaali ewaka. Mulekeraawo okwekwasa. Ayina ebyo. bana, ayina bali, ayina bali. No, like abakazi abamu balina obutonde. Waliwo abakazi abatagenda kugumiikiriza ebyo, kuba nkuwa scenarios entuufu. Ojja gwe noonya buli mukazi eyazaalako ebweru ebbali omwana, abalala be abalina abasajja abali ebweru. Okitegedde? Abalala bano ba ojja kusanga nga ate bo si bafumbo, ng'alina akajegere ka ba partners bayitirivu. Kati nga tamanyi ani, kati n'agamba gwe nkugambye wali nalabamu alina obuvunaanyizibwa n'amuwa omwana oyo Sanchez, n'atuuka mu maaso eyo n'akola ki, n'abuuka. Eh. Kuba like simanyi na bwe kijja Sanchez naye omwana atali wa musajja, omusajja alina engeri gy'aba nga buli ssaawa afunamu kali akantu ye ak'okwagala okutwala omwana ku DNA. Naye nze nze ndi omuntu omu bw'ati atawagira DNA. Lwaki? Like sigiwagira because you're going to be disappointed. Anti 90% ebivaayo abaana tebaba bafu. Anti naye kati ofunyeemu ki? Like ogainingamu ki? Nalabye guy yakola DNA wano nga yina aweddewo, ali tortured kuba love ye yonna yali ya mwana oyo. Singa yakireka lilla n'agamba kyonna Allah kyanaaba ndeetedde, oba wange oba si wange, sigenda genda kuki, ku DNA. Anti ekyo kye bayita Abaagala okukola amazima. DNA bazikole, naye gwe manya nti zijjirako omuki omuwendo. Nammwe abataagala kuzikola, well and good, naye nze ndi omu nkugambye siwagira DNA. Nze siwagira muntu kola DNA. Bwemba nga nsobola okubeera n'omwana gwe simanyi, gwe najja from nowhere nenzija nembeera naye ewaka, kitegeeza nga nze ndi musajja ne gwe baŋŋambye nti wange oba si wange, nja kubeera naye. Anti Shamim- Like mba nninamu bintu bye neewala ebyo. Shamimu, wekijjira kijja bwe kiti: oyinza okubeera ku mulimu ne ndi ku mulimu ne bakyaliba ne batandika okunkoona awo obugambo, "Oli kisajja ki gwe atamanyi na baana bo?" Kati kimpaliriza. Kati bw'otuukayo nga babo Ogenda ku DNA. Mukimanyi no n'ebyuma muzungu ye yabikola. Ye Ebyo yabikola. Ebikolekebera omusaayi bwekikebera Naye ebifu. kuba kuzuula amazima. Bw'ozuula amafu. Ate ebyedda ebyedda weebiri. Eh. Naye tebikyakola, abantu Anze omusajja alina kati bw'oba oyagala era okutta omusajja agende ku DNA, enamba egenda genda ekendeera mpola mpola. Enamba y'abasajja ejja genda ekendeera mpola mpola. Mwe mweyongere kukola DNA. Abakwana oba? Aa, Abagendayo. Depression betwala, ate olowooza depression ekulekawo? Kabanga kagenderere. Obalamu Bweswi. Obusente buno nga kale ii. Kati ate akebedde, tali mukwerira kakoko, tayagala kumanya, tebimukwatako. Naye nze Mulimu ebintu nga binyuma, obiresse. Nze njujukira edda, eh? Yali 20 nga 14. Sajja bedda baalinga barize. Eh, ah, taata wange by the way, waliwo muganda waffe gwe twakula naye, brother waffe, maama yamuzaala, mugenzi. May her soul rest in peace. Kati tuli awo ewaka, nze mmanyi oli muganda waffe, ye mukulu waffe. Nempulira awo mu nkubo, nze si yamuzaala. Neŋŋamba, Anti "Ye." kyenkugambye kinti olugambo lutandika kuvaayo mu bantu. Naye nga muzeeyi bambi yamuweerera paka we yatandika paka senior four. Naye okimanyi nti waliwo n'abakazi abajja ne mubawasa ng'alina olubuto, n'atya oddukugamba ng'agizeemu n'olubuto? Weebale. N'atya oddukugamba, n'abeera nawe awo ne mukula ne Anti kati awo obuzibu n'omwana ate Shamim ne lukula tobuteeka omwana ku n'azaala. musajja. Nanti Obuzibu kyenkugambye buteeka ku mukazi. Anti nkugambye Jangu ngambe nti nkugambye nti waliyo abakazi nga abasajja bebasi, majority y'abakazi abasinga bazadde ebweru, ojja kwesanga abakazi basajja bye babibaleetedde okuba nti azaala ebweru, naye the small percentage Shamim, ojja kwesanga nga yali esinga- talinaawo option, talina kyakukola. Option esinga ya Nga gyavudde yavaayo n'olubuto nga tamanyi nti Anti oba kati mugwe kigasa mukumukwana ki? ate n'obeera serious, yalinamu olubuto n'atyo oddwogera. Ngamba Anti waliyo abantu ng'ensi emukubye ekubye, ng'omukazi ensi emukubye Anti kino ekubye, ekisajja we kati nakigaa agudde ku tekijja muntu kunfa. omutuufu. Tekijja Kati kunfa. atununamu okugamba nti kamugane najja n'olubuto bwangoba, otuula awo n'obikubakubamu nogaa singa mugamba najja n'olubuto bwangoba, n'onyumizaako banno, mukimanyi omusajja ali serious ayagala kunnyanjula naye nninamu olubuto, gwe sirika kye. Eh, Totawana nakinyegako ebyo biri bijjiri eyo mu maaso, kuba wano mu maaso jjukira nti tetubibala. Kati gw'ogamba, "Ah, kasalu kyali luto, kandukole ki?" Bannaye- Kati ate ajjukira bano abasajja balinako balamu baffe abo abalina akajanja. Batandika okugamba, yiyi, amazeyo ebbanga ki mu bufumbo? Twakamuwasa juzi wano, kitegeeza ku myezi 8 omwana kwamuzaalidde. Ah, gundi Sanchez mwabadde muze abagambye tolwabadde lutuuse nti erwabadde lwa myezi 9 n'ennaku eziyitamu. Gaino bwe yakoze eki bwe yagambye. Kati ate gwe teweekengera, kuba olumu gwe oba oyagala muntu wo. Kati mulamu yakiriikinga nagamba, Gaino agamba atya 9 n'egiyitamu? Ate nze bwe mbalaabalamu bwe yafunira omuwala ono wamuwasiriza, bwe batandikidde ebya serious, olubuto oluba terunakola ki? Kugenda mu Kuba abasajja olumu tebatera nnyo kirikinga ebintu ebyo, bimu Era. babiyitako, naddala bw'aba nga yayasiza muntu we n'amuteekaka. Kati waliwo abakazi ng'ekintu ekyo takusibye mwana nti kyayagala, naye nga yali talina option, olubuto olumu lwajjiramu. Nedda, Shamim. Lwakuba nti yatya kwogera mazima. Nze kiŋŋamba abakazi, naddala bwe baba bakuwasizza, amazima omanyi amazima malungi, kubanga Ekyo. obulimba bulina bwe butuuka ne bukuleetera ate okwejjusa obulamu bwo bwonna. Kankuwe scenario, Shamim. Aliwo kyali wange, kati saawa eno bamuyita Victor, ali eyo wabweru mu America. Yagenda wabweru, then ng'alina akawala kayagala. Nanga, "Bro, kituufu kiri bwe kiti, nina omukazi mwagala nnyo, naye nga sinnava wano njagala ŋŋende ng'ate si buli kimu nkoze eki?" Nkimaze. Nkimaze. Mugamba, "Ha, pulaani eri etya?" Agamba, "Ah, kwata ennamba omuwala gwe mukole ki ngaoyo engeri gy'oli owamawulire, tumukoleko survey." Ne ŋŋamba, "Kaale." Nga nkola survey, tu, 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 mbuuliriza nga baŋŋamba gundi yayitayo, gundi yayitayo, gundi Si yayitayo. Kyekikulu basobola kuba bampitamu nga Nga mbuuza omuwala. sinnabakulaba nsi. Olwo njijja neefuula njagala kukwana ani? Muwala. Muwala. Muwala yali tammanyi from the start. Nga mugamba, "Sooka ombuulire obulamu bwo buyimiridde butya?" "Sikola, mbeerawo bwenti." Namugamba, "Okay." Nensaba ennamba n'agimpa. Bwe bwangu bw'abawala, alina kyali wange akola ki? Akuwa ennamba. Ampa ennamba. Bwani yagamba nti bwe yali akuwa ennamba yakugamba nti Aŋambye talina musajja ali awo. Oli yali amuwasiza alyoke Wulira, gwagala ngenda okuwa okulaba ennamba. obulamu bw'alimu, kupaatinga kudda eno kudda eri, enteeka y'akavulu nti 18 Serena Zubeda onantwala. Neŋŋamba, ono nno wabiduula. Neŋŋamba bro wange, ne mugamba, Otwala "Bro, wabiduula. Otwala wabiduula, kyensoose okusupportinga. Ekirala wa yes speed." Naŋŋamba, "Eh, Sanchez. Omuwala Juzi juzi yatugamba mbu yazaala omwana, omwana ali myaka ekyo, kyokka guy wange eri gyali tanawezaayo na mwaka gumu kitundu. Ne mugamba alimba, alimba, alimba. Oyo omwana alabika yali lubuto we twamukwanira. Naye gwe Sanchez. Naye kati kyali kimuggyako ki okugamba? Because omuntu oba mu love, Shamim, ogamba omuntu ekituufu kiri nti David onjagala, nange nkwagala, naye ekiriwo kiri bwe kiti, ndi lubuto. Eh, ati abamu tebajja kwogera mazima. Si buli omu nti alinga Shamimu nti agenda kwogera amazima nti oba omutwale omutwale. Sanchez, bw'obanga omukazi omugezeseza kukuba nti bwakugamba nti 18 aliyo Zubeda, njagala onontwalako ku Serena, nti wawo omugezeseza mukwano, bonna ogenda baleka nti olwokuba omukazi wa yes yes nti omugambyeko nakkiririza obadde yagala nzikirize ddi. Like omuntu yenna, nze nsobola okufuna omusajja nga ndabanga omutooletoole, naye nemukyusa nemuteeka bwe mwagala. Naawe oyinza okulowooza nti nno oli yabadde wabiduula, naye nga bambi for the first talk ye nga bw'atyo bw'ali, naye ng'asobola okukyuka. Kati n'omulemesa obufumbo, ofunamu ki? Abakazi Kyova olaba n'abasajja beesalirengawo nga balonda ebyo ebintu byokusooka okubuuza ku mikwano ebyo. Gwe gendayo kikuleme, oveeyo lumu. Nze wojja Naye nga- ewange nga kwana, nzoka kuwa amateeka. Nina abaana babiri, ono abeera wano, ono mbeera naye. Ago mazima nti ago ge Okitegeera? mazima g'obuŋŋamba. Kati wojja ng'otagala, era nkugambira oba onanjagala kyekyo, era ogenda okulaba how is this, how is this, nemanya you related with the situation I told you, bagiyingiddemu era oli ready okuyinga neki. N'ekiriwo. N'ekiriwo. Wakkiriza nti nina abaana bange. Aha. Naye kati kingasa ki okusirika? Asiinaayo mwana, siinaayo mukazi, eh. No, ate olaba n'abasajja babikola lwakuba simanyi, lwakuba nti omukazi yaleeta ekitonde ku nsi, naye nga n'abasajja mubikola nammwe, mulimba ngaera abakazi bwe balimba. Omusajja osobola omwagala nga takugambangako nti alina omukazi ewaka n'abaana, ng'era gwe buli budde bwonna bw'omwetaagira omukola ki, omufuna. Later ng'amaze okuteeka ewuwe n'otegeera nno n'omusajja nafumbirwa mu ki, mufumbo, onfuna? Eh, bitera kuba mbaserebu. Ebyo obitegeera luvannyuma nti bannange, nafumbirwa musajja mufumbo, naye nga mu bulamu bwo bwonna ali weegamba sirifumbirwa musajja muki? Mufumbo. Ng'oyo omusajja ne bwomukolako background otya, bannange, ng'olaba omusajja ali perfect, bw'omuweereza message ne ku 6 akuddamu, n'omukubira vidiyo n'azikwata. Kati n'ogamba bane nafunye ono. Ng'abasajja bwe balimba n'omukazi aso. Ate nze kyemmanyi ku bakazi, omukazi alimba lwakubulwa kyazzaako, like they don't have any option, like bimubulako. Naye abasajja mwe kamba bulyako ne situation yonna mubaako n'ekiddako, naye abakazi, omukazi abulwa abulwa kati nga Ekiddako. yeetaasa. Ate nekyala ng'agamba nvudde mu bufumbo buno nga bankuba, nfunye omusajja njagadde bw'ati, ate mugambe nti ndi lubuto, ng'ogyemu nze kyakula sajja nti nze nja kukugamba nti nina abaana bange bw'aba Babiri. Eh, tugenda ntambula n'emigugu gyange egya Ebiri. Kaakati ku migugu gyange egyo egya ebiri, olina obbagalanga n'obulamu bwo. Aliwo awo Tompa conditions ku baana bange. Waliwo awo, ojjukira ali ku office, waliwo aliwo omandropingako. Waliwo awo omukazi ali awo, omukazi abasajja bakamuwasa abo, naye abasajja bonna bajja kwawe wa mukazi we bamuwasa. Anti because like kati omukazi Omukazi alina yakoowa. abaana abo. Anti atunulamu asitula abaana be abatwala ewuwo, otandika obalangira toyi, omulangira toilet paper, omulangira abaana bange, olangira abaana bange nti basize akameeza ko, jangu onsangewa ewange. Abasajja nga However, nze ate beekwasa nti ono mukazi mwezi, bebanoba. Abasajja bebanoba. Anti abasajja abaavu tebaagala bagambako, baba n'entondo. Obwavu n'entondo bitambula bibiri. Omusajja omwavu ne bw'omugamba nti, ne bw'omugamba bugambi ng'oyogera naye mu mbeera nnungi, naye munaye gwe lwaki oddala eti oŋŋambako lwakuba ndi nsiinaamu ommanyiira. Eh, kale, Mukama jazimpa. Lwaki onyumya n'oli? Nojja nojja oba n'omugamba ekikopo wekitadde si we kirina okuba. Ndowooza ngenda koza kati nennika ate munaye nnina kati N'obwana wo wano bummanyiira. Aha. N'abaana bo mba mbagambako, sebo tebampulira, naye ng'ekituufu abaana baba bamuwulira. Naye omanyi mentality y'obwavu, obwavu n'entondo bitambula bwaba tebeereka mabega. Kati bw'ofuna omusajja omwavu, gwe manya nti n'entondo ze zijjiddeko, buli ky'onaamugamba agenda kutondowala. Kati ate tobanga mukazi nga oli mu maka go ng'olinamu n'abaana, ate n'oleetamu omusajja. Like me, I don't believe in it. Sikikkiririzaamu, like nti saagala baana bange kubalaga nti nze ate aleeta. Okitegedde? Bw'oba oyagala kummiitinga, tugende osasule w'olina okummiitingira. Sigenda laga baana bange nti omukazi akola ki, awasa. Okitegedde? Sijja kulaga baana bange nti omukazi awasa. Kati bwe baba abalenzi bakula, ojja bateekamu mentality ekula nga bamanyi nti omukazi asobola okundabirira, ekitali kituufu. Bwe baba bawala, omulaze nti osobola okuwasa n'oleetawa ewaka. Ewaka omugjamu kali ak'obukazi. Akubeerawo oli naye. Kati nze abasajja sisobola kukkiriza ne bwe mba room nga mpangisa mpangise, omusajja tonkyalira mu maka gange, wange, mu room yange. Gwe ku hostel Oddugaze amasuuka tebakukyalira. gange. Hostel tebakukyalira? Kuki? Hostel. Aa, nze ate hostel omusajja ali tayinza kunkyalira. Lwaki? Aa, nze ex wange yasasula hostel. Kati oyo yaba akkirizibwa okukola ki? Okukyala. Okukyala, kubanga eba nsimbi ye. Wabeeranga muweka? Eh, nabeeranga mu bwomu. Si byebiro ebyakayoola? Akayoola, aa, yali nali nsula awo ku Sapporo hostel, bagiyita Pijak. Naye kirabika awo mulabika mulinawo n'ettaka, abaana basomera awo. Nga Edduuka lyo liri awo. Nga wensula awo nga nsasula room ya bbeeyi. Mmeka? Yali weno, yali 2011 obaawo we nali nsomera, nga ya 25,000 buli mwezi. Eh, yali ebbeeyi. Mu ebyo ebiseera, mukwano, yali ya bbeeyi, ng'ate omusajja agikusasulira, ng'ate tolina kyomuddiza. Nana nti eyo generation ya 2010 na gwe abaana batandise kwonooneka wano bbiri Ng'omusajja agikusasulira ate nga talina kyakusaba. 18, abasajja abasajja bakyala kyala. Omusajja agikusasulira ate nga talina kyakusaba. Ennaku zino Naye kati bakuwa etaano ng'olina kyolina ogisasulirako. Nange newemba nkugattirako kyetaago, Eh, mba kati nina okulaba we kigenda. Kati nze kati kyova nti abakazi abamu tetulina nnyo nti nnyo nti atubirabye, abantu babitukoledde, nti like abasajja babitukoleddeko ne tubiraba, like tetulina eyo agamalo gwe nga tetugalina. gwe. Anti kati nze agamalo sigalina mbu omuntu Omwana bakuwa atuuka ku etaano. campus, tuition yamuguzeemu engoye, talinawo za hostel, n'atandika okumenya ffe, Sanchez. Kati nze ebyo. Njagala kulaba n'ogendayo kumba akimanyi agenda Agamalo kujjamu. sigalina, okitegedde? Amalo sigalina lwa nsonga toyinza kumpa etaano kyova ola nze omuntu ampa etaano nenjikuddisa nga nkutaleddemu neki nti gwe nasookerako yammanyiiza birala. Okitegedde? Yammanyiiza nti nafunye student ne hostel ye nja gisasula, muweeyo upkeep. Yampanga upkeep, nzijukira bulungi, nali muteeka na mu katabo ka novel, mitwalo aga Omusajja yali musuubuzi? 50,000. Kati ate nga mpa upkeep Ng'afa ki? wataano ati no, like Yawo class Shamimu ebintu nze kuva dda Ya, tokisussa. Wallahi Sanchez, Alimba. kuva dda nga manyi nga manyi nti I'm what I'm, like I'm a woman, nga mpa upkeep gwa 50,000. Jawo, Nansasulira, nedda. nankolera shopping. Kankubulira n'okubulira, Nakumatt ogijjukira ebiseera bwe yaliwo? Eh, Nakumatt Aha. nga yakajja, ogijjukira? Nze nalina kadi ya Nakumatt. Gwali omulungi ennyo ku campus. Bwanange nze munebyo nategera ebintu bya love tebiriiko nti Twaliza bulungi. muli. Nze gwe maaso go nyinza okuba Kati siri mulungi, maaso g'omulala nga ndi mulungi. Gwakomekerera naye gwe. Kati ate n'ebyatwawula, nze kati kankubulireko, nakati ex wange oyo so nyumya naye bulungi cause we are friends, like so anakwerabira bintu bye yankolera. Yani mwogere. Sisobola mwogera linnya. Mwogere ensi Sisobola emumanye, kumwogera tumuyite linnya. fala. Nze sisobola. Otya Kishamimu? Oh, Kishamimu Ate ne okirekamu interview otya sente? Ne interview kyemmanyi agenda giraba. Leka kati kankubuulireko, ng'asasula hostel n'ampa upkeep nga nina kadi ya Nakumatt. Nze sirinayo kintu kyange kyalimu hostel nga nakigula mu bino ebikadde. Sejjusa lwaki ku social media bakuddamu be bati. Gwe Ennimba gwe gy'olimbamu. Wuliriza, nga sirinaayo kintu mu hostel kikadde nti nakigulako mu maduuka gano ageeyo Nabugabo wansi. Kyova nze mmanyi nti bw'oba oyagala fridge ogenda mu supermarket gy'ogigula. Mmanyi nti bw'oba oyagala TV brand new ate mu supermarket ng'erina neki guarantee oba warranty like like nagula ebyo ebiseera baali baleeta nnyo guarantee. Wallahi oli waddembe okwakana. Kati kankubulyeko ekisesa mu byonna. Ah, mpaayo bakyaliwo basatu bensobola okubuuza. Genda obuuze Maya ojja twali tuzannya naye. Waliwo omukwano gwange omulala bamuyita Madiina, omulala bamuyita Lilian. Bonna twali tusoma nabo amawulire. Nga bajja ne bankyalirako. Nga bajja ne bankyalirako, waliwo n'omulala bamuyita Sofia. Nga bajja ne bankyalirako babuuze Shamimu yali asula mu hostel nga ya ssente mmeka, era ng'erimu bintu ki, ng'era erimu bintu ki. Afuna obudde bwabwe ojja bakubira. Sofia twagala amazima, mukubira awo second bbiri zitumala okumanya nti oba byoyogera. Mukwano, nkuwadde abantu bana. Bwe tuva ku interview bakubira babuuze Shamimu yali asula wa ng'akyasoma amawulire. Ani nsula mu hostel ya 25,000. Oyinza nogenda obuuza landlord yali amanyi nga nali sisomera ku mukaati, nga mu novo yange balekamu upkeep wa 50,000 ewa myezi egi 2. Ate ebyo ebisanga ebintu tebabiseera, naye mukwano nga talina kyakola, talina kyankozesa, ng'amanyi ali ku student, nga yayagala muntu. Wabula onyiize, abasajja bakopi munyiiga. Kati golabira ddala tosobola kuwa mukazi sente. Nsobola n'ebyokulimba. Wallahi sikulimba. Mwaka omusajja mwakuweera 50 50 g'ennaku ezo ogamanyi. Kati wali gwe wali mwavu mu ebyo ebiseera byo. Nze kati kankubuulireko, bampanga shop, bampanga sente z'enviiri 800,000, kuba nze nali nga nsiba enviiri. Omusajja era waaba teyali sugar mummy. Ate munnaye teyali. Nga kizeeyi kiri Teyali. Kiraba akawala akato. Nedda, teyali. Kati ate kisinga ali muzeeyi yandibadde ansabiriza, naye teyansabirizaako mpaka kwawukana. DNA, ojja kumulaba gwa DNA because ojja kutta olunaku lwange. Wabula abakopi munyiiga bubi. Kati gwe olabira ddala okuwa omukazi 50,000 aba akuyiseeko. Kati kyova nze nayonooneka Sanchez, 50,000 ngikuddiza, 10,000 nga nkuwereddeko ne withdraw, kuba ezo nzimanyi ne mama nga asobola ozimpa. Ng'obadde ofa enjala wano, obaddemu n'ekizike. No, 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 mbadde sifa njala nti sirina ssente. Nedda, mbadde sifa njala nti sirina ssente, aa, naye abadde alina okundeetera ebyokulya. Manyi saagala kutambula kugenda eri nti nno nereetera ebyokulya. Nedda, abadde alina okundeetera ebyokulya yadireyinzi, naye nga mbadde sigambye nti yakuliramu 50. Naye banaye mujja loga. Mbaza omusajja aliko nga wamuloga. Ah, kyokka nange Amugirira obubaani. Nedda, like nze munaye, no, me, I'm blessed, like buli muntu gwe nfuna aba njagala bya ddala. Eh, Naye nga aba njagala bya ddala. Eyo tuveeyo ku biboozi byo. Tuve mu biboozi byo. Wabula onyiize. Twagala obategeeza Dembe Distributors. Dembe Distributors amata. Buli Haji yagambye abantu bonna bagenda okujja mu show yange ya Serena, buli omu alina okugenda ne bokisi y'amata. Kati ate abasooka 20 bagenda kufuna ebokisi ezeezi 20 abasookera ddala ku mulyango. Naye nga Haji mpisawo kano Shamim tokagoba. Haji waffe akomawo Mama. Saturday, mami waffe. Mama nga akomawo okuva ku hijja. Haji Sula tetwagala Bannange, tumutayo. By the way, nkyambadde nsaba Haji Ddembe, mbadde nsaba mpiteko ewa Haji Ddembe nkimeyo amata ga maama. Njagala abantu nga ku shukulu ya maama banywa amata, batwale amata. Mbadde sikalowoozezaako, abula naye omanyi ebintu byosabiriza. Naye nga Haji Sula Haji Ddembe. Ndi neighbor nno, naye lwakuba Tugendewo ffenna, tugendagendawo ffenna, tuve tuva tumukubireko, mugambe nti maama ava ku hijja, twagala abantu banywa amata bakoowe bukoowe. Tolinawo wa juice? Owa juice eddala sikyali wange, naye ate waliwo omwana owa Sanctuary Juice yagambye dda munnange Shamimu juice wa maama wange. Soja omukolo guliwa? Kakiri anti yewaffe. Naye tugende. Tujja kubeera. Maama mugambe nti ogambe wala. Ah, nedda. Actually onaavaayo nsala busazi paka wali nseko buseko. Nseko- Mekaani. Nseko Ate buseko awo wa kumpi, Saturday. Wali osalamu busazi oluva eri ewuwo jamu takukwata, osalamu busazi Kakiri. bw'oti. Nedda, ate we Kakiri ogenda kusulayo Ah, ah. oba oyagala naawe. Nti engeri Hajati gyava emekka, naawe akasuka osuleko nako. Eh. Ah. Njagala nkifiiringeko ng'ali eri. Nedda. Naawe olina okukola hijjayo, totumanyiira. Eh, nja gikola, alhamdulillah, kasita mama nga agikoze. Eh. Kati awo olunaavaawo Nseko Buseko Friday eno tubayita ku Ola nze Nseko Buseko. Eh, basajja bange Era olina abo okupa Madraga kusente. Nkiko season 4 okuyingira 20,000, 50,000 ba VIP abalinamu ku mbuto. Abange Then bamaliriza. table yakakadde 18 November, Serena Hotel, Kampala. Hotel. Onoowulira nno. Oh, oh, oh. Gugenda kuba muliro. Basponsa abalabe beeyiwanga amazzi. Bino si bya theatre. Ate erina nga nfulumizza gundi. Bino si bya La Bonita. Aa. Ah, ah. Wano kulaba Weyagala. bakanege ba VIP, si bano bamuunya nkwawa. Ah, mukwano, ate tomanyira nnyo Bannayuganda. Ah, abanaku tetubayita mu show zaffe. Kyekyo ako mugenzi Kato kyeyafa Naye agamba. abala lovers bakimanyi nti theatre eri worth 10,000, eri worth emmeeza ya miliyoni 3. Tuleeta ne Bannange, bategeeza nti emmeeza yange eya Serena ya miliyoni ezi. Njabya ekyama. Gwe Ah, tuleeta. Toyabya, toyabya, eyo egenda kuba poster. Tuleeta Patience Ozuku, nze kambabbireko. Oli musiru. Ate nze Tumusobola Patience wano. Ii, ate wammeka? Tetumusobola. Naira. Ah, ah, ma tugenda kuleeta omwana owakabya ennyo azanye. Big Eye. Alien Skin. Big Eye. Ne Big Eye. Ate agenda zanya Jazban material. Eh, aye, Nalongo yagamba Abantu bangi abaali mu theatre wano betugenda okukomyawo, bangi. Bannabyabufuzi bemulaba eyo bonna bagala kuzannya ku Serena olwo. Ndaba nettama likozze, ozungazunga, ozunga, ozunga. Bannange, nze meetings, anti mbeera ne meetings olunaku. Kati era mbadde ne meeting ngimazeemu essaawa 3, those staff meetings, aha. Hajati oli yakoze ati? Aja kyani? Hajati Namyalo. Sinamufuna. Anatuwa Ya mulwadde. appointments. Yangambye ali ku kitanda. Eh, Hajati, tukusabira osuuke owone mangu mangu, tukwetaagamu, eggwanga likwetaaga. Amiina. Naye nga tugenze mu maaso, Shamim, abakyala ababeera mu bufumbo ne bamala ne babagoba we batyo. Wabula bw'otuuka ku bakyala oba Twakoze ondeese. ffenna emboozi ya gundi, ya Emboozi ya mukyala Samona Katenfe. Myaka Nyabo! 34. Nga Ate bamufulumya nakaveera. Oyo oyinza n'okusanga nga egyo mitono, naye ng'aliwo abaddemu emyaka 50. Bamufulumya. Bamufulumya. Woo! Nabadde ngikola nga mpulira wentudde wanjokya, ng'alina ebintu byayogera ne ŋŋamba like real. Naye omukazi Sitasobola oyo tasobola kuba Shamim. Ekikubeeza mu bufumbo egyo emyaka gyonna nga omusajja Tolina ky'olaba. tannakuzimbira. Love ate oba nkiyita love oba nkiyita Oba butasoma. buteefiirayo. Olumu abakazi we baagala ne bazaala babivaako. Like naaba nga takyeriko ng'ali ku musajja nabaana. Kyeŋŋamba abakazi nti bw'oba ozimba omusajja weezimbireko, like teweereka mabega kumupushinga ye kutuuka ye atuuke ku floor ey'okutaano nga gwe okyali ku underground. Njakulaga tukola Kuna Tukola amanye nze nti ne naawe. bw'aba yeerabira omulinnya step nyangu yakumulinnya mangu n'omutuuka. Naye natunulidde mukyala wa Samona, 34 years in marriage, Atabudde ng'ofuluma ekizigo kyonna. Nakaveera. Eh? Ng'ofuluma nakaveera ng'oyonsezza abaana b'omusajja. Nze ebyo nabagamba, sisobola kuza mwana wa musajja, sisobola yadde yadde nkiddamu kukula mwana gwa okujjako gwe nasangawo. Oli wa Byawukana. Timothy. Gwe nasangawo Olina nja okutima kumwagala tima. kuba walimba namusangawa. Wamusanga naye. Yes, naye omwana gwe baleese ate nga wendi. Waba maama we yafa. Ayinayo baganda ba maama be. Baganda ba maama we bali ku kyeyo. Ayinayo jjajjaawe. Jjajja we yafa. Jjajjaawe omusajja n'abaaki. N'afa. Afuneyo baniisi, bakazini baani, oba bamutwale mu babies home. Bwotowoogira. Eh. No, like nze Naawe oba toliweera n'ababo babatwale. Babatwale wa maama wange bw'aba akyali mulamu. Nina ba brothers bange weebali, I have my uncles, nina basenga bange, senga wange waali awo. Eh? Weba nina basenga bange bayitirivu, like nina abaana babasenga bange, nina bataata bange abato bayitirivu, mubatwale mubasuule eyo. Oba omusajja nyamba abaana bano bantwalira ewammwe gy'ozaalibwa, maama wo gyali, olinayo musenga wo, olinayo baani. Dano bawo omukazi amenyeke n'emigugu egitali gigye nze akuzaddemu ebweru. Akkakkanya aloze ebyana byo. Okitegedde? Like mama wange yali anjigiriza, yanjigiriza ekintu kimu nti bw'obanga ova mu bufumbo oba omanyi w'ogenda okusula oba tomanyi w'ogenda kusula, ekisookera ddala nga tonnasiba yadde kiki kyoyinza okusookerako okusiba omuntu kyoba weetaaga eky'amaanyi. Abaana be basooka mu kikapu. Yes, kyova nze abaana bange Omusajja asobola ye first okugamba genda priority. Abaana bange baleke wa? Ekizibu Abaana bani? awo Babo? sivaawo. Babo. Ŋŋenda abaana bo mbaleke awo? Eh, baana ba Mukwano, musajja. ŋŋenda n'abaana, abaana bange gwe mugugu. Baana ba musajja si babo. Aba ba musajja abazaala agende mule bazaale. Kale naawe beefunise. Kati webibanga byebyo, ndeka ŋŋende n'abaana bange, sirina gwe ŋŋenda balekera. Gwe toyina omusajja, Mungu yamukola nga talina obwo budde bugenda kutuula walabirire mwana. Ekyo Mungu yakiwaffe. Kati kyonna kye banajjanga ne bamugamba ku baana bange agenda kikkiriza. Oli omukazi yabeera n'abaana bange obudde obusinga. Kati baliriramu kati ate oyo oyo obaleseeyo bulesi, naye gwe balirira nga Shamimu ndi mu bufumbo, bandeetedde omwana mbu maama yamuzadde n'amunsuulira muwere nga mukyala wa Samuna bwe yagambye. Ne bandeetera nze nnyonse Shamimu Mayanja, nnyonse omwana gwe wazadde ebweru. Yakuwadde ensonga lwaki yaleeta oli maama oyo yali afu. Ate buli woowa omusajja ebbeetu erikuleetera omwana asooka n'omukkiriza, beera tuula wansi onyweze ebbina, omanye nti kati wakusukuma, ategedde nti wano yawasa nnyina. Buli woowa omusajja ebbeetu nti zaala guno ogusoose, ensobi gy'okoze, bw'akola ensobi esooka n'azaala ebweru n'aleeta, mugamba oti n'omwana wo. Genda naye. Era nze nkugamba mazima, nkugamba omukwano omulungi, weebale kuzaala. Sikirinaako buzibu, weebale kuzaala, wazadde wano walaba wo sigenda kukola ki kuvaawo, naye olaba oyo gw'oleese ye sigenda kukola ki Omusitula. yadde omukwatako. Omuyonsa. Kitonde kya Mungu ekitalina buzibu, nange sikirinaako ki, naye tondeetera mutima guno abonyaabonya mwana oyo, kuba like omwana ono toyinza kwerabira. Buli bw'omutunulya bwoti olaba nga yensonga lwaki bbaawo muyina obutakkaanya obwo. Ekitegedde, nze sikwenyakwenya bulamu, sigenda kukkiriza mwana ondeetere leero. Nze njagala nnyo abaana mu butonde bwange, njagala nnyo abaana, naye ono omwana gwe bandeetedde mu bufumbo wano nkuze oyo ye sijja, simuyinaako buzibu, simwagala, sikola ki, naye sijja mukuza. Anti omukazi yagambye oli yali mwana muto, bujje teriyina musango. Yeebale, yeebale, yalabirira, tomulaba nti ali bulungi. Okuseka anaasonyiwa naye. Nze munange byesiikole, nze kyekyeŋŋamba abantu, nze ne bwoba onkwana bukwanyi wano nkugamba wamma ndi bwe nti omutuufu Shamimu nkwagala nti okay, nange nkwagadde, naye bino wammanga sibikola. Saagala kungattako. Tongattako, onookisobola bw'ozaala ebweru nga okoze ensobi, bambi Waliwo azaalira mu tondeetera. Anti mugamba simanyi kyambaddeko, manyi abasajja balina bisitole byabwe ebyekisiru, bw'omukwatira mu bwenzi, "Ah, simanyi kyantimba, simanyi kyandiko, wabula naye nteredde, nze gwolaba nteredde." Yali sitaani omukazi oba yandiisa ki oyo oba yankola ki, kale wallahi siyinza nakujjukira ki kyantuukako. Yakuddamu nakulya wuwe. Byebyo bisitole bye banyumya abasajja. Kati nze mukwano, bw'oba ozadde ebweruwo zaalayo, naye tondeetera N'abakyala bizibu byo. balekerawo okwegumyagumya ebyo. Beegumya, tondeetera bizibu byo wamma, kubanga nze mmanyi buli mukazi ali eyakuza omwana omusajja gwe bazadde ebweru ng'oli mubufumu ne bamukuleetera bino wammanga by'obeera olina mu mutwe, kankuze omwana ono aleme kuddamu kuzaalawa. Bali. Eno ensobi agikoze, singa nzikiriza omwana ono talina nsobi gyagenda, tagenda kuddamu zaalawa. Bali. Mukwano, era ye naye akakasa n'agamba ono omukazi namufuna nnyo, era ne bino bikwano by'ebisiru by'abeera nabyo bimugamba wafuna nnyo, era oyo mukuume nnyo, bw'oba obadde enkota ogula emu, yongeramu ogula enkota ezi. Bbiri. Gw'okanye kuzaala bweru, naye omanye nti buli wanyigamu kati genda omugulire ne shaliyo empya, najja gw'olaba shaliyo mpya, kumbe banne bamugambye oyo wafuna nnyo. Eh, Bano abantu bajja kutegeera ng'ono omukazi bw'akoze eki. Wakutegeera. Oyo go omwana yamukkiriza nti Ayaniriza abaana bo. N'abanyumiza munnange ne ku makya ndesaava kkawa mata nze. Naye ng'abaana ba muganda wo bo bakkiriza. Bulungi nnyo. Kati lwaki ate ogoba ab'omusajja Anti wo? Oli aba musajja wange, zino nsonga za mutima. Kati nkubulyayo ekirala ekisesa, eh? Nze mulimu ebintu byesirimba obujja bujja. Kati okubulirayo ekintu kimu, bange naafa, Saba Allah amunkuumire, guba buli muntu agenda testingako okufa nga nze nkyali omulamu. Ne baleeta abaana nga mbadde sibamanyi, nga yabazaala mu presence yange, kuba nze namusanga talina. Ne baleeta abaana wano nga mbadde nkuba miranga ennaku enzita naganya okulya buli kamu, ne babaleetawo ne bagamba bano nabo baana ba mukulu. Wafulumiza ya jambiya. Jambiya yaki? Awo wenyini wenkoma okukaaba ne bagamba nsaba kamere naye ayongerezeeko munnange, ate amaziga akiganzita bwomu. Ate waba teyazze nga baana be basindise. Nabo bongerezaako, banyambeko, bayambe ku maama waabwe. Empalana etandikira awo wenyini. Oba weekaza. Ne mayiti njiwalana wenkomaawo wenyini bwemba mbadde nimugamaama nempulira eri agamba abaana bano nabo baana ba mukulu, nga ndi eri nesansabaga nabo baana ba mukulu, bannange bambi buto, bannange tubasaasire, taata abulese muto wengamira wemya nesooka nempuliriza bakuyita nti mukyala mukulu, nti munnange mukyala Shamimu, semberako wano maama gundi, kati bano abaana nabo baana bo munnange, naye ate bo Mukama abugeredde bufuuse mulekwa nga taata nga bukyali buto, nga bwenzikiriza ye taata bambi muli mutya, kuba gaba mabujje muli mutya nga kitalo munnange. Ate mba nekyangira kyono ate akyaliwo aba awo mba nkyakyekyangiraki era bulungi nnyo neŋŋamba awo abanninanye nsaba kacaayi nzizeewo ku mutima. Mbadde manyi okubirawo emmeeza. Ate ntya. Abakungubazi mwenna, ntwala omukisa guno obategeeza. Obategeeza nti omwami abaana bano balese teyabakola ki? Yabandaga ebyo bya kisiru, ate mba nkaana nandi nanyini misango ali wali takyava mu kigambo. Mama waabwe afune obubaka. Ne bwabufuna bumuyambe ki? Eyankolako emisango jja emisango takyavaamu ki? Era obusungu sibatwala kuba mbasinze nabazaala buli mbuzi ku nkondo yaayo. Ŋŋenda n'abange ne ntandika kunoonya bulamu, naye atwale abaana be. Ate nze mbazaala bannange, naliyo muleeba musanyu lyabwe naliyo nti ki nti singa batwala ate mukwano buli omu aba ali mu nnaku ye wali. Nze ate kati awo mba ntandise okunywa kacaayi, naawe nkulekemu okaabe mukko, twalamuuko luuti yo, nze obwedda ntuttemu ku luuti yange, mba ntuttemu ku luutu yange, naawe twalamu luuti yo. Kati mbu bino mbu tugenze mulumbe, nze abajja n'abajja mbu sima tugenze ku side ya musajja tuya waliwo eyafudde nga nkimanyi nti walimu mulimu mujja wange, nga neetala nkole nnyo emirimu mbu nsinga oli, tuli ku competition ya ssente. Tonafumbako okuyidi nga mujjawo wali? Nze sirina mujja wange, simumanyi, taliiyo, simumanyi, taliiyo. Naye nze nze Shamim. Omwana ono gwogoba oba Nze nze Shamim. Shamim, omwana oyo gwotayamba yajja okubeererawo. Abireke, Mungu yambeererawo, tewali muntu abeererawo muntu. Mungu ajja kumbeererawo. One. Oli Nabukeera yali productive. Oli yamuyamba. Bw'oba nze oŋŋamba nti bange bw'azaala ebweru nandeetera abo abaana enkya be bagenda okunnyamba, babireke. Bakuleke mu nnaku yo. Bandeke mbonebone. Ffe twabonaabona dda naawe n'ensi eno. Toyinza kuŋŋamba nti obugagga bwonna ngenda bufuna mu kukkiriza mwana wa mujja wange gwe bazadde ebweru. Watunuddemu mu mbeera ya mukazi wa Samona, ki kye yafokasingako ennyo? Yafokasinga nnyo ku love, yafokasinga nnyo ku musajja n'omukolera ebirungi amusiime. Ate n'abakazi abasinga babikola eyo. Abakazi bakola nnyo kabampaane. Abasajja eyo bakola nnyo kabampaane nti ofokasinga nnyo ku musajja nga gwe weevuddeko, kati ng'oyagala omusanyuse buli kimu, gwe olaba oba alidde gwe tonnalya, kyokka oliko oli oba alidde. Yidi n'etuuka haje ekanzu, wamaze okugula ekkanzu yo, gwe abuuza gwe olina shaliya. N'abaana bo bayinza okuba tebannafuna. Buli muntu mu bulamu bwe ye yingini. Soka weerowoozeeko. Nze nze yingini, bwe mba siriiwo buli muntu gwe anina gwe ansikako oba ankubako oluseke Abeera affected. Nkulabe Kati wano nze ng'otumya ebyokulya. Eh, kati kekiri nti nze embeera yingini nsooka kweddaabiriza. Ogambidde owaayo ndeetera ebyokulya, tosoose kubuuza owaayo walidde. Nze yingini, eh? Kati Nze n'abakazi yingini nabo yingini bakimanyi. eba erina okuba nga eri active, emmotoka okubeera ng'ekola ki? Etambula. Etambula. Kati nze yingini ng'omusajja sinnamanya ku makya nga nzuukuka mu buliri bwe nti nga sinnamanya nti mulamu, nsooka nze neneekoonakoonako ndaba oba ndi ki. Mulamu. Ni mulamu, kenzisa bulungi, siinamu yadde kantawaanya, nekkoonako, "Hi, how are you? How was your night? Oli bulungi?" Nti, "Yes." Nemanya nti oli mulamu, nenfuluma ekitanda, nensinya, nenkola ki, nenaba, nenkola ki, neŋŋenda nensooka nentabula akacyayi ako nkayiweyo olubuto lubugume, naawe nenkugamba nywa kacyayi. Omuntu N'essaala omutu oba weesabirayo emu. Eh? Mukama Katonda nyamba nkulaakulanye ne bba wange nkulaakulanye. Ee! Waliyo omuntu ayagala omuntu omulala amusookeyo? Mulimu oli, Mukama Katonda nsaba bba wange omugagga Gwe nga teweesabirangako ssaala yonna mbulamu omukazi omukazi olwokuba wafumbirwa? N'abaana bange Buli obawe wokola bwoti, emikisa. "Mukama nsaba ya Allah, bambi omwami wange muwangaazi." Gwe teweesabidde, "Nsaba Mukama bannaye bw'atambula eyo mukuume, Mukama nsaba byonna bimusabire," naye naawe weesabire. Anti gwe omanyi Essaala esooka otambula. erina kuba yiyo. Otambula mu kiyungu na kisenge. Ah, ah. Saala esooka erina kubeera nze bwe nsaba, nsaba nti, "Ya Allah, nkusaba onkolere bino, nsaba ompangaaze, nsaba ompangaaze, ompangalize n'omwami, nsaba ompangalize abaana bange, obateekeko omukisa," biki biki, nga nange bwe neesabira nze nsooka. Neeyagala nnyo. Omukisa tosooka Ah, gusaasaanya bbali. Sooka gumansamansawo entyo nga nze sinnagwemansaako, kansooke ngwemanse, ngumansize omusajja, okitegedde? Bwemba njagala ka chocolate, waliyo omukazi ng'alina nusu 5000, ka chocolate akaagala, naye ayagala nokukawa omwami asanyuke, n'akefiiriza n'akawa omwami. Nsooka kalya, wenfuna olulala 5 N'omuwa. ngulire naawe. Ah. Eh, nsooka kalya nenzikusa obulamu, kuba omutima gwange gubeera contented, like nti nange ya ah, mbadde njagala chocolate, njiridde, am contented. Kati n'omwami teri muntu agaba agaba mukwano nga ye talina mukwano. Like you don't love yourself, oyagala otya omuntu omulala? Shamimu mboozi yoyo omukyala yadde agamba ye abanga comfortable ng'abakazi abalala babazimbidde, naye nga ye teyeebanjiza. Babuyita butafaayo. Like ebyo mbiyita ttima, weekolako ettima. Buteyagaliza. Eh, kati nze njagaliza ntya mujange bamuzimbire nga kinsanyusa nga nze wendi ndi kukijja? Okuza Era abaana. omusajja nembimanya era nodda nontuyanirako nga abakazi bonna abali eri balina wabazimbidde amayumba, nze onsasula ntuuyo. Gweokuza baana. Baana ki? Benkuleetera. Eh, bamiza kyekisa sikirina nze, era omuntu Oli anjagala mukuza. njagalireyo. Bumpimpi, oli Mukuza. mukuza. Eh, bakuteeka ku kijja okuze, kyokka ekyennaku bakusasula byebimu. Ate oli ayinza n'okuba eyasalawo e, n'agaa nze munnange bw'oba ondeeta awo njagala maka, njagala kino, njagala onteerewaawo emmotoka, njagala bizinesi eyimiridde, ne babimukolera. Gwe ow'ewaka ng'oli awo nga bajja ne bakusaba. Bakulowooza, Nze nina mukwano bakulowooza. gwange yasonda emmotoka ng'asonda ne bbaawe, n'amala ogimalayo, sente ne baziguliramu omulala, ne baziguliramu side chick emmotoka. Tusonze ffenna ssente. Ate nga ez'omukazi Nomala ezaali ssente zisingako. n'ozimpa, n'ozinkwasa. Ez'omukazi ezaali zisingako, ng'ayagala gula motoka, naye nga bamanyi abasajja bagaka nange kankuteereko. Kati nga bwenteekayo wateekayo akakadde, oli amuteerako nga abiri, motoka ya Ezawera. Millions nga 18, nga omusajja alinako 2000, n'aziwa bbaawe, "Genda oleete emmotoka." Bwe yazikwata n'aguliramu mukyala ah, ka mistress side ke chick. Kakikke n'akawaamu emmotoka eyo, nadda n'agamba omukazi, "Nazikozesezaako, ngenda zikuwa." Agenda obitegeera nga ex avuga mmotoka, I mean like the mistress N'amukyawa. ng'avuga mmotoka. Like mulimu abakazi nga ye tajja kukukyawa, bambi agenda kukaaba awo yesonseke wansi w'ekitanda, azire emmere, obwana bwe bujja abuwemule, abuboggolere obusungu bw'omusajja nti abumalira ku baana. Kati bw'aba nze ngenda mu kkooti, kuba oba mubbi. Ng'osiba taata. Wallahi oba onzibye, oba onzibye, oba mubbi. Era ngenda mu kkooti ne mbagamba, omukulu ono namuwadde sente zange agenda ngulira emmotoka, naye musabye sente zange okumala ewiiki, yampa ewiiki, tugenze mwezi, ndabira ddala ng'agenda okunnyaga. Mbadde nsaba nnyonnyole sente zange ziriwo oba mubbi. Nkusiba. Nga muli emme. Era tutudde ewaka munyo ne twebuuzaako ku makya ne tukeera mu kkooti. Mpaka wompe 18 lyange. Oba ziba 16, bbiri zange. Kumi na twala ebbiri zo. Ate buli we zirwayo. N'amagoba. Naye nga abakazi. Nkusiba. Abakazi. Nze nkusiba. Nakwatibwa Toyinza ennaku ya kunziba ebyo bya mukyala kisiru. Samona. Era bw'onzibira bw'oti nkakasa ne ŋŋamba ono nno kituufu si munnange. Kentegedde nti si munnange. Kati wano omuntu yeeyambye atya? Kitegeeza ono amusanga Kampala mubbi, abbye. Ankozeeko olukujjukujju n'anziba. Kamima Twala mu omanyi kkooti. Bakazi bangi kiyinza okuba na si kya bizigo ng'ekyoli. Abakazi bangi bali awo mu kibuga awo. Bakola. Ate Ye edduuka liggwawo, omusajja amugamba, bizinensi ejja kkula. Kumbe eri ebbalibbali omusajja yazimbayo Yakola dda nadda. zi bizinensi, abadde anyuunyunta n'olumala ng'agamba, bagamba naye omukazi bizinensi gy'atuddemu ng'egudde. Ng'abagamba abakazi anti obamanyi nagimukolera agyesuulidde. Sente aziwa beewaabwe, ng'abeewammwe tewali yali aliddeko Oba yadde n'abasajja akajiiko. baaziwa. Ayinza obutagenda n'agamba abeewaabwe. Ekirala si mukazi wa bwongo okuteeka mu bizinensi. Nga sente yabadde ng'ajja n'aziggyamu. Nga si mukazi mulungi wa bwongo. Bw'oba okola n'omusajja mutuule nga mubeere nga like mufuneyo akadde nga si mu kikazi na mu kisajja kati. Si taata, si mwami Muli ba wange. workmates. Like kati tuli ba workmate. Nina mu shares oyina. Oyina mu shares. Mukwano mbadde nsaba ku accountability. Sente z'otwala ozidda wa? Sente z'otwala ziragawa. Era twakoze sente mmeka? Miliyoni 5. Ebbiri zigendayo ku account. Akamu njagala nkalabe kalagawa nti tugenda kukasaasaanyamu mu bintu wano. Obubiri mbadde nsaba ku mwezi bansasuleko akamu naye wesasuleko. Ate ne ku mwezi bwe mba nze nsinga okukola nsaba obeere mwenkanya. Bwe buba nga obukadde bubiri otugenda osasula kugabana nga salary, kamu kitundu kabeere kange obeere wa 5. Tebagobye mu dduuka. Ati kati awo tetukola ffenna, mpa bizinensi eyange gye nsobola okuddukanya ogambe bulungi abantu nti nagirya nga togiggyaamu yadde 100. Abasajja be batebakolera abakazi bizinensi naye ng'eringa eyasigala nga yiye. Nti Samona tebamukoledde obuzigo wali. Ne babumuggyako. Naye nga yali tafunamu. Ate teyafuna ndagaano. Nze twampa bintu ebyo bya bigambo. Bw'ompa emmotoka Mukwano. mpeeraako kaadi. Mukwano na Nze omukwano butasoma. tegunzibangako maaso. Si butasoma, oli abantu bangi abataasoma naye nga balina obwongo. Nze kye mbagamba mu byonna abaana abawala tubaweerere basome. Ekirala abaana abawala mubayigirize rights zaabwe. Buli alina omwana omuwala like tell your girl abeere ng'amanyi okwedefendinga. Nze era muwala wange. Muwala wange byonna by'alina okuyiga kyekyo. Defend yourself, tokkirizibwa kunyigirizibwa. Okitegedde? If you're not wrong, never say sorry. If you're not wrong, never say sorry. Oyo ye nnyina nze bwe mba siina kye nkoze okugamba sorry. Omulabamu omulabamu maama Amongo. Weekulukuunya ku mpiso. Omulabamu maama Amongo w'enkya. Nze nga siina kye nkoze. Eh? Nojja no ensi eggwayo mwekulukuunya ku mpiso ne bafumita ne bamalawo nga ndaba nga sivaamu sorry. Kuba like nja kusigala mbagamba siina kye nnakoze. Naffe abaami twekaza ozadde mwana wa muntu myaka Myaka emeka amaze mu bufumbo bwe myaka egyo gyonna omusibula nakaveera. Oba ki omukazi yenna gw'ozaddemu abaana asigala maama w'abaana bo. Respect that, muwe ekitiibwa ekyo. Zino ensobi zonna ze mulina wano sooka ozibikkeko ogambe ku lw'abaana kino okitegeera. Naye abasajja byebyo bye basudde. Abasajja bye basudde. Kugamba Aya omutima baagala omulungi okuyisa gwe abakazi gusasuza ng'ebisiimuula. gwe gusasuza abakazi bwe batyo. Okuba Kyova olaba bagamba ffe mbu tetulina mpisa because bajja kunjogerako Shamimu talina mpisa naye nze nabagamba empisa sirina kye nzeetaaza. Okitegedde? Empisa tebaziraga nga bakkuba n'otuulawo. Ezo si ze mpisa. Tebaziraga nga bagoba. Empisa tebaziraga ng'obadde mu bufumbo 34 ne bagobesa kaveera n'ogenda bugenzi. Kambuwalako. Bw'ona ogamba nti bannange ndemandinga rights zange bagamba mukazi talina ki. Empisa si za musajja kukomawo ssaawa 9 gwa kiro n'akuboggolera n'omubuuza munnange ovaawa muze nnyukuta ya onna gigoba mu maka gange. Ezo si ze mpisa z'omukazi we tuzirabira nti olw'okuba akipinze nnyo quiet anyigirizibwa kati asirise. Empisa z'omukazi tebazirabira awo. Empisa z'omukazi ziri mu kumanya rights ze. Empisa z'omukazi ziri mu kugamba nti munnange tonyigiriza. Empisa z'omukazi ziri mu kwogera ye omutuufu nti munnange nze kino kinnuma bw'okikola. Empisa z'omukazi teziri mu kusajja kuzaala bweru n'oyonsa n'olowooza nti olwo olina empisa. Aa, abakazi balina okutulwa ne bamanya nti ndi wano. Kyova olaba nze ne bitali bya bufumbo, like sisobola nagenda nti oba ŋŋenze wa, nemba ŋŋenze ku barracks, bikimanyi amateeka ga barracks. Naye gwe tosobola kujja nga onfuubiramu olw'okuba oli w'amagye, olowooze nti nze simanyi rights zange. Manyi rights zange nga nze civilian. Ate era ekyo kitukwasa nnyo, omusirikale nakukwata. Owa traffic najja n'akuyimiririza wakati watalina kuyimiririza, n'ogaana oyimirira, n'agamba omenya amateeka. Nja givuga ŋŋendo jje nga ongoba, nkubuuza, olina kunyimiriririzaawo? Uganda tulimu akatengo, bwe buzibu. Kati nze byebintu byekisiru. Kati kyova olaba ffe baba balowooza mbu tetulina mpisa, naye saagala, nze saagala gwe onyigirize olw'okuba gwe olina ebibyo byoyagala oyisaawo. Mbu nze bwe nakkiriza okunyigirizibwako, olwo ngenda kuba n'empisa empitirivu. Awo zinneme, empisa awo sizeetaaga. Bwe wabanga omuntu alina empisa, ye muntu alina okunyigirizibwa, awo empisa nze sizeetaaga kuba tezinnyamba awo. Kati awo bye ŋŋamba abakazi, mulowoozezza nti mukola mpisa, kumbe like mwekatidde, mufa suffocation. Balinnyako. Abakazi bali eyo balina depression, suffocation ebatta. Muli eyo temulina kye muzzaako because bye mulabira ddala nti bibanyigiriza, otyo byogerako. Omusajja ajja kungoba. Musajja ajja kungoba, musajja biki. Abasenga, basenga ababuulira abaana nga mugenda mu mikolo, ng'oggyemu nze, kuba nze senga nga obudde teyabulina. Like amanyi omukazi kyeki, amanyi your worth, amanyi Shamimu, what do you want, gwe biki byotayagala bagire nti bye bino. Senga now standing ku ebyo ebintu byotayagala. Ate olumu bakulisenga. Shamimu. Kati bano basenga ababuulirira abaana, omusajja tebamulaba mukamwa. Mwana wange, ofunanga akakeeka ku makya ku 11, yimuka oteeke akakeeka ku buliri ogire omusajja. Okitegedde, mwana wange? Omusajja bw'akomawo tamulabanga mukamwa. Omusajja bw'abanga aboggodde tebamulaba mukamwa. Wano woova ekitanda kyo tukimenye, togenda kudda wano. Eri gy'ogenze ye wafuuse maama, ye wafuuse taata. Nazaala waali eri kati yaani ye maama wo. Sazaala waali eri yaani balamu baabo bagenda okusanga be baki. Wano eno okoze eki? Tukusiibula era ki omwana ne mumugobe waka ng'akimanyi waka mumugobyeyo complete. Kyova olaba abeereyo nga bamunyigiriza nga amanyi sirina wakukola ki, wakudda. Olumu ayinza n'obbagambako ne bagamba nedda, atuula afumba. Eh, n'ogenda n'ogamba muntu abasenga awo abamu ababuulirira. I mean, just know me, I love my senga. She's just one in the million. Like amanyi rights ze, kyova mbaga musomesa abaana. Kati ogenda omwana agende wa senga we n'amugamba, senga omusajja nga nzita, alaba eriiso lyalungudde. Tuula. Senga n'abuuza, ate awo wakoze eki? Tobanga omusajja amulabye mu kamwa. Nedda senga, yakomyewo nekigambo nekinsimattuka, ovaawa awo sazeemu kutegeera, nzizeemu otegeera ku makya nga nfumba mazzi kunyiga liiso lino, naye naŋŋaana okufuluma ennyumba. Era wano temugamba nti nkoze eki. Naawe teweemulugunya, naye mbadde nze kwebuuzaako nzeeko ki. Tuula, tuula ggwe. Nze olaba lino erinnyo lino lyesirina lino erino liraba anti bawasenga abeera naye mwami wo, omwami wo lino eyali kunulamu, naye nasirika bwekye nali ndimize nendiwandula nenfuluma nenjibisaamu omunnyu. Eryo eddibu mulowooza nali ndiina lwali oluyo olwo. Ate abammwe bano Wawonye n'okuwona. Abammwe bano baba bakuba, bakuba babasaasira. Oh, abaffe baakubanga. Jjukira yalimanga ng'omukono gw'amaanyi, yankuba n'ammalawo erinnyo. Owulira ebiboozi byanyumiza omwana we bwe gaalinga amugamba, ne baaba kusse nkusaba maiti yo ogikwate ogikweke. Tumalirize. Like njagala, wallahi njagala like leero mbadde ne lawyer wange n'aŋŋamba, Shamim, twetaaga okuyamba abakyala. Abakyala bangi abali eyo nga tebamanyi kyakuzzaako, like tebamanyi na biki bye balina like nga tamanyi nti bw'avaayo ne yeeyogerako ayamba ye nga ye. Bafiira mu bufumbo, bali depressed, bafa ekiziyiro, talina gwanyumizaako nti munnange Shamimu ndi bwe nti nfa. Deep fryer. Buli kyofumba. Nzija ne deep fryer n'enkoko kiveera kiramba, nengi deep frying, nempita hani kaki. Tebaddamu bayita. Balekeyo andi mutegedde, ate oba we mumimpa ebyammwe mwogera lwaki sijja ne gasi wange nenfumba? Waliwo eyafiirwa awo nga buli kimu bwe bamugamba nno twetaagayo kino, ng'agenda, madaamu. Neetaagayo kiri, tubawo oba tetubawo? Biri mu motoka, eh? Mbimanyi ebyo bikola. Eh. Nali mbirabyeko nga omwami Noziba sente. Baneku ebyo nga abawaka bamugamba, "Ah, ah, Sanchez, tubadde tusabayo omukyere gweda," nti ayinza okuba yalinamuko kase. "Mukyere gweda, madamu mwali madamu wuli wali muti mwabadde mwagala kiro mmeka? 6. Ha, anaazibawo 6. Genda omugambeko olabe nange tobinteekamu." "Eh, madamu, tubadde tusaba kiro." "Ani agambye?" "Ah, taata gundi yaga sooka omumpitire." Nemujjukira bibagaye temubinteekamu. "Kale kati bireke. Ah, mubadde mwagala mmeka? 6. Nozibawa." Naye nga otegedde. Odda omanyi abakazi, abasajja bonna bwe banaakimanya nti mukazi wo ayagala wabadde kababe beewammwe, omusukkulumye, omulage nti ye mukyala wano ewaka, bagenda kubeerawo. Like kiki ekireetesa mulamu wange ewaka omuwala, eh? Oba ng'alina kyayagalawo ng'akyegombye, ayagala kukitwala, gwe bba wange n'okijjawo bujja n'okiwa muganda wo, ye agende nakyo. Nga tasoose Kitegeeza kucommunicate. onzigyeko obuvunaanyizibwa bw'okuba nti nze nze atwala mukyala. awakaawo, nze mukyala ewakaawo. Bw'aba nga muganda we alina kyeyegombye oba kamuli oba ki mu nnyumba, like come to me ongamba, Ayinza omanyi n'okutwala ekitamutuuka ng'ate wano gwajja omugamba. Omanyi, Naye ekyo Shamimu abadde yeegombye gundi eri kagundi kali kasikafu kange, kuba n'ebintu byo, like serious, ebintu bya bba wange nze mbiyinako obuvunaanyizibwa okufuluma. Abasajja ebyo byebintu obutonotono bye bayitaayitako ne balowooza nti tebiruma bakazi. Like omukazi omuggyako obuvunaanyizibwa bwe nga mukyala wo, gwe olw'okuba yeggwe, eh, senkulu w'amaka gano, sisawo najanaga kati finaako gwe nno kampe Sanchez katwale mbaawo wali nga nkutunudde ne ŋŋamba, eh, era nze olufuluma bw'ati ng'agenze sijja kwembarasinga mu maaso ga mutoowo oba mukulu oba sisitawo oba ani fuma nga nkugamba aba n'ekiyigo tukimuwe, ate munange olukusafe olwo tuggyeko. Enkya bw'anajja ng'ayagala kitanda, nsaba nakyo tukimuwe. 'Cause like Akubadde tokyakakozesa. Ah, abuuza ku mukazi wo, mugambe gundi abadde yeegombye katifini kali, tukamuwe. Nkugambe, ah, tulinawo katifini kamu. 'Cause maybe nja mugulira nga mba Ate mutawo. naako komuwadde gundi adde akatwaliramu ebintu. Ah, ah, nekitali ekyo nyinza n'okugamba nti kakadde naye nina gye nabugula, nja kuyitayo muleetere. Okitegedde? Naye ompadde ekyo ekitiibwa ekiraga nti nze nanyini nze mukyala w'amaka gano. Kati onsaba that it is called respect. Eh? Abasajja baba balabanga ye nti ha, ebintu byange ebyenyumba ne bwoba gwe wampa sente nembigula, the moment ze wampasiza nonteeka mugana amaka, gomanya buli ekiri mu maka ago nkirinako olukusa. Era kyotayagala mbeeko nakyo olukusa, tokindaga. Shamimu, tumalirize, empewo etandise okumpitamu. Anti temwayonka. Naye nga mu byonna, abakazi mubeere straight, kyotayagala Balowooze kyogere. n'okulowooza. Abakazi mumanye nti ono omuntu wakula naye nkyasobola okukukyawa kuba kya butonde. Like omuntu asobola okutuuka n'agamba, I'm fed up, nkikoye." Kyova abantu abamu balina obufumbo buli bwa contract, ebitanyuma wano, eh? Naye nti beerawo ng'okimanyi nti there is something coming, ne bwe kiba tekigenda kujja, kisabire, kuba busi buli muntu ali mu bufumbo nti Era agabuvaamu. kijja kuzzaayo Naye bwe kiri. kiba kizze, oleme kubeera nga bakubye ejjinja ku mutwe. Kijja kuzzaayo kiri, abakazi beekolereko ebbali ebintu byabwe eby'ebbali. Eh, ate mubeereko n'emizi, okolereko ebintu byammwe, like baamu n'akasente k'ekikyala, like baako n'ebintu by'ekikazi, baako n'ebintu by'ekikazi, like nti bino byange. Okitegedde nti bino byange, it's my property, byange, bino byange. However much si kugamba nti omusajja oba omuliddemu olukwe, naye bino bibyo. Like buli muntu yenna, omusajja walinayo byalinayo nga bibye, naawe beerako n'ebibyo, kuba naawe oli muntu. Saagala lwaki omusajja bw'aba n'ebintu ebibye nga tebiriiko linnya lya mukazi yadde lya mwana ba mukazi oyo, omusajja abeera ku mulamwa? Lwaki omukazi bw'abaayo n'ebintu bye ebibye, omukazi aba mubbi, aba mwenzi, aba mulyazaamaanyi, aba wankwe, aba mutemu, aba malaaya, aba nfuuzi? Like wampa sente zo, bwe nzija Sanchez nompa sente nenzikolamu ekirungi, man nfuuse nti omubbi? Singa oba obondekera 30,000 esatu egyakameeza, nze nenjitetenkanya ate nemulya bulungi, nensigazaako omutwalo gwange nemmanya nti saving saving yange nengikozesa bulungi, nembako kyeneekoledde, lwaki ezo sente ziba mbi? Awo ekyansoberera nange nkyakyebuuza. Okitegeera? Like abakazi mubawe, muleme kuyisa bakazi bubi. Embeera yakyuka nga mwoza abakazi tebakyalina mpisa. Abakazi b'ennaku zino mwe mubaleetedde ebyo. Muwe ebyalina okutwala. Eh, abakazi mwe mubaleetedde okuba nti beekyawa. Mwe mubaleetedde okuba nti badduse mu byeyo. Mwe mubaleetedde okuba nti kati ewaka bamanya rights zaabwe, kubanga luli baatuulanga ne babivaako ne mubacunya. Kati bwe batandise okukolako ka research okumanya nti omukazi wamma nina yisibwa bwe nti, mutandise okulowooza nti babi. Nedda, omukazi alina okuba nga amanyi bw'alina okuyisibwa mu byonna byonna ebibaddewo. Myaka 34 nsasulwa ntya ng'onkooye? Nze okyokunza omusajja okunkyawa si bwe buzibu bwange. Time eno egy'owesti nze ngifunamu ntya? Time wasted is never gained. Buno obudde bwange bw'oyonoonye buno mbufunamu ntya? N'entuuyo zo ze wammaliramu. Okitegedde? Mbufunamu ntya nze ekyokunkyawa kyo? It is okay, buli muntu asobola oba oyinza okuba nga onkoye kya butonde, naye kati tubalemu kano ka time konyonoonedde. Bw'oyagala genda na buli kimu kye tubadde tukoze ffenna. Abasajja mwejjemu n'ekintu ekirowooza nti gwe bw'ogenda ewabweru n'okola bino ebintu obikola wekka. The moment gy'olina wano omuntu akubacking emabega, n'osanga agolodde nga tolina stress ya ngoye zakugolola, n'osanga nga waliwo emmere ey'okulya, nga stress Mukama agikuggyeeko, nojja n'osangayo omuntu agenda okubuuza bizinesi ziri zitya, munaye wandikyusizaamu tukole bwe tuti, like value that. Awo muba mwezimba awo nesaala buli wafukamira ku musawo n'agamba, "Bannaye, nsaba Allah omwami wange mugaggawaze, munkumire bambi, mutaasa ab'ebiiso." Awo acontributinga kukulaakulana kwammwe. Muba mubikoze mwenna. Kati bwe muba mweta, nsaba obeere muntu mukulu, tokkiriza tukutwale mu kkooti, kuba tujja kukusinga, tujja kukusinga. Oyagala toyagala, tuba tujja kukusingirayo ogwo omusango. Muwe share ye, muwe share ye, aleme genda ng'akolima. Amiina. Tunaddamu neeyogerera byange sho twagifunye. Ah, wabula twagifunye, naye nga abakyala mbaagala nnyo. Bamaama b'eggwanga Uganda, mwebale, mwebale omulimu gwe mukola, mwebale, mwebalire nnyo ddala. The future is women and men. Sinakalamu buzibu, naye nja kusooka kukakolako research. Akaki? Future is women. Nti so bakyawa era nsobola ono bwankyawa nga ngenda ku mulala, bwankyawa nga ngenda ku mulala. Okitegedde? Kuba be baffe baffe, naye ate balina okumanya empisa gye balina otuyisaamu. Okitegedde? Si kutuyisa nga bisiimuula, kuba naffe tetubayisa bwe batyo. Abasajja badde mubatereeze, abakazi badde ku mulamwa. Abakazi abo bali ku mulamwa nnyo. Singa mutereeza gye munaakoma okugaana okutereeza embeera, tugenda gyongera ogikalubya, si mu bubi. Omanyi abasajja tebanja. Twagala bayita, tetwagala tuyitako. Mbanyiiza, naye temulina kyakukola. Nze wammwe, nze gwe mulinawo.